Kyekyo kyekyabaddugavu abakkiriza Katonda obutereevu awamu ne Kasa Films mu busirise butereevu bakutuusizaako akatandika. Ja tandika n'omwami wuuyo kutte effumu ali mu kasuko ndowooza tale nakyamagamaga. Akana ateekwa okuba akebera bigere kirabika muyizi musajja wattu anoonya kakuzi eri mumwa. Kumbe n'oluuyi olulala waliyo omwami omulala naye akola ekintu kye kimu kyava akebera ateesa okuba yayise wano wano Hana alayika agoba bigere amaaso gonna agatadde wansi butereevu kandi okyaka bali kumpimpi sinakindi bali mu kafo kekamu nono amaaso agatadde wansi njagala wekkaanye katandika kyava yekkaanya kana kagirengede n'atandika ha amubadde ku kyava effumu kwa effumu abaddugavu abagiiza katonda obutereevu balese kikino ate kikino kye baleese musajja wattu nga bimusobedde nga bimusobedde ono effumu lirabika likutte wabi wano werikutte omuntu talama gwe Ijeyo manya sikira mugongo kwataano mu kifuba wano wano likutte kumpi n'akameeme lina omuntu awona baleese kikino liri kameeme wano eno liri kameeme manya lijeyo manya likwateko manya tolijja gwe musajja wattu nga bimusobedde baleese kikino mwebale simanyi eno gyebadde banga balanga gyebabadde nga balanga mwebale kuwangaala mwandibanga mugi muyandibanga yeeno gye mugenda okwerabira yandibanga yeeno ebadde ng'erangibwa etuuse guse Katonda yebale babeezaawo. Mawe akameeme akameeme ah. Ozanya n'effumu kameeme effumu kameeme bakuwa ebyo dda ku bino ng'omuntu limuyisaamu baleese ekikina bakkiriza Katonda obutereevu omuliro eh, ono talekaayo munne tamulekaayo mu nsibira erindirira essaawa yo kabadde kalango mbadde manyi ya leero kale katu.